Enkuyanja y'abantu akasheeshe k'eriizooba baakyera aha mugyera gwa Rwizi haihi na n'orutindo rwa Katete bwanyima y'okureeba omuntu naazeereera aha mutwe gw'amaizi. Ogu yaamanywa nka Korineli Garamba Kyadondo, enzarwa y'omu disiturikiti ya Rukungiri kandi nikigambwa ngu akabura aha izooba ry'Orwokubanza obu yaabaire naaruga aha murimo ogw'okuvuga ekigaari omu katare aka Mbarara Central Market. Era buri mwazi yabaire naruga kukora ahika aha kwangye aha omu Kigonzi akatete yampagira ebyokurya aba ari kasitoma wangye era wa buri izooba buri izooba. Era abaire amazire ebiro abuzire omuuzi ou abaire natuura nawe omunju arikwiza arikungambira ngu mutaahi waitu abuzire. Tuhikire kureeba orutindo rwa Taso Village rukagwa titurare turarebire eki bakozireho n'ekintu na kimwe. Twine orutindo rwa Karugangama rukagwa so mbwenu abantu life y'abantu terikiri omuri Mbarara. Okwiha obwo, banywani be hamwe n'abanyabuzaare batwire nibamuronda okuhitsya obu owa bodaboda yaareeba omubiri gwe akasheeshe k'eriizooba gurikuzeereera aha mutwe gw'amaizi omu mugyera gwa Rwizi. Gavumenti Purezidenti Museveni nkimanyi mukama waffe oli eyo otulaba tuyambe otuzimbire olutindo olwo kuba luno olutindo lwamaanyi olutindo motoka ziyitako zonna ziyuguma ziyuguma wadde nga kino kibaddewo naye enkya kigenda kola buli enkuba buli lwetonya oluzzi luno lututawaanya. Okusookera ddala tulina okunenya meeya waffe Kakyebezi kubanga talina kyatukoledde. Amazzi wano gatta abantu lukyenkya n'eggulo batuka okukola olutindo ne bateekako ebibaati ne babyokyayokya tebalina kye bakola ne batwala ssente mbu balidde ate nga bajeti bagiteekamu bateekamu olutindo lw'e Katete buli mwaka. Abatuura nibateebereza oku bagwire omu mugyera Rwizi arikwambuka orutindo rwa Taso Village orwacwekire kandi orwatwire naakozesa okwambuka arikuza ahu abaire naatuura omuri Nyamitanga. Batalina sente harabya amazzi matono ate nga wali waliwo abakaato bagala sente okubambusa ate nga talinamu nagamba nze manyi amazzi leka nsale kati okusala nagwamu aye ate nga takimanyi nti agenda kufa so gavumenti yandyanguye ku nsonga ezo ate nga ekkubo eryo likozesebwa abantu bangi wali ku Taso Village. Nsaba okubulira abantu b'e Katete ne Lugazi, bw'oba omanyi nti w'olaga waliwo enzikiza, muganda wange tokwatawo kiro. Bw'oba omanyi onywedde omwenge mu bbaala mw'oba osula, bw'oba oli wa booda otuta omusaabaze nga tomumanyi, kuba ebiseera ebisinga omuntu bamusuulamu eyo ntumujja mwene waffe ku luzzi tolina bwoyawula kuba asudde ne kuba atuze nayesuddemu. Abatuura aba nibagamba ngu ogu yaaba omuntu wa kana arikugwa omu mugyera Rwizi omu bwire bw'esande emwe. Pooriisi etaabaasa kugamba naitwe yaahika aha mwanya ogu nikwo kutwara omubiri gwa Korineri omu kabafu ah'eirwariro erikuru erya Mbarara. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.